program zula amazima pano kuchana ya fair zula amazima express which na tena bagi mero mo kakande the unbogable guy that guy that your mama and your brother went to mbanya ngide una tena program ya tuchiku ku sabaro bara kabisa muga muti ya wachari wange mwena mwena amantawali Oman amantawali Abu Dhabi amantawali Qatar amantawali Kuwait amantawali Somalia amantawali Kenya Tanzania amantawali Korea, about Ebungereza, America, wherever, but nage, about Australia, I love you so much, so much. Abantu abali Turkey, abantu abali Iraq, abantu sisobola kumanya Jordan, guys, I love you man. UAE, Abu Dhabi, you are the best guys. Mwe abasalo okulaba nga tuno mugumira echeyo ne mukola respect. Nabali wano Uganda nga mugezaako okulaba nga mukikakalabya okulaba nga mutamuzobulamu. You guys, you are the best. Whenever I talk about you guys, I just smile because manyiti na mwenye muli eyo mumugezaako okulaba tuno muzimba egwanga lyaffe. However much chitino mukolera kweru naye era muwesa ensi ya fe Uganda ekitiba. So respect, I salute you guys. Otherwise mbera umarukakande nga bwe kugambye era nga mbera ne muteso kola Derek bwetu wetu watu ingi ndo natera okulaba nga tuchikukusa barabara kabisa manyi mbadde twavuze ko nyo almost a week nenga tumerayo nga tukwasaganya ensonga nyingi nyezo tuba tukola zaba private abantu abagala ebintu nga tebagala biteka kumpewo nga bya private. So olusi tusirikiramu nga tukola ebyo naye nga tuba tetwerabidde ne channel naye tuba tetujerabidde naye mirimu ya private olusi gitwitira kabantu abagala ya private. Secondly abantu bannange njagala nnyo bwe njogera ku kino nsikakano kakana mubeere bagumiikiriza because abamu omuleeta emirimu gyammwe ate ne mutandika mu wiiki emu mumala emirimu gyammwe bannange mumala emirimu gyaffe mu wiiki emu you know bannange this is not magic. Nze sikola magic. I don't do magic. Bobo yagala magic ogenda ko kubantu abalala waliwo abansingako everything bajja kuyamba bulungi nnyo bobo yagala you know magic everything yobo wudo yagala kuyambibwa mwango you can go there naye bobo yagala ekintu nga reality nzo kujja jendi by the way jamu ngo manye tuno oyagala ekintu ekyaddala ate ngo olimu gumuikiriza abamu munaku bbiri nja kutwagala ebintu byaffe owatali awo tugenda kuswaza wali asente zaffe olololo zabanswaza ddala mikwano bajogerageraku za so bobo ngo yagala magic go otherwise bobo ngo yagala ebintu ebyaddala be patient bobo ngo omulimu gwe agukwasawo marukakande just know that you are with the right guy. Otherwise bwekityo bwetuli muteso kola Derek wali nnyo okulaba nga mukubota musiba mumutumira mugamba mwagala nnyo mula olumuja muteko ono yajoba presenting nga mulaba obuzibu mulaba ensasagge mulaba ekibuko Chimoko fire. Otherwise, went to water nyingi down at tena. Ndimu church tundu. Ndimasaka banange. Na hili nalisimanyi ntino ne Masaka. They are ghettos. But at least they are ghettos in Masaka. Nalisimanyi ntino ne waliyo ghettos. Otherwise, really. Ne uniza nyo. Because ndimu ghetto ne Masaka. One to Wendy. Amaka gola bagano. There is a girl. Yangu vila rudi esimu emirundi esatu then nambu lila story nesala upeige attention nzijendave what happened. So amaka gendi muno mbade nsara kwe you know yeah I'll smile a bit nizo kuta smiling a mass you know mbade nsara nze nawe to sharing a story not tobacco nina kubanga nyingira munda muno because banga bia ali mkula bila muno diga mbade nsujogira kuna emalega kao. So umaru kakande katukukute na barabara kabisa tova kwa channel ya fe Zula Mazima. Tata wa subscribing, just go to Zula Mazima Express, subscribe, share, and we enjoy the world. Let's go. Bye. Inside here, there is someone who is sick. So, mbade sagala situla mwana mwaloyo okumujja kumulwadde. So,
tugenda kubanga tusharinga story tubuulire what is the problem because it's already yabadde abimpitidde muko naye yeah I think ngenda tula I don't know okay kantula ntulira wano yeah banyanaliza utezokolo yagala tula let us kantulira ko wano okay what chewa tugenda okukwasaganya eno yembera gye tuyita muso ya mwino jigumira, tuino jigumira because nse nawe eno yembera e ya feso jeva liko nyo na ye mkwano jasa woyo gire konyo jasa woyo gire konyo mkwano mkubi demesimu manji eranzi story yonji manyo already mwine nsawa abalavi bazula mazima abatula wakati kuprogramu ya fubabuli na manyago Then to turn the ground. Amanya gardens and the colors amazing. What was even more conclusive is the same Pulido Yamba. Now you enjoy the Punyamba call. Mamma, I'm going to be the one for now when I become your new love. I like I am a car gangi. Nancy Jamu Jangabe. Yarimula Mogoronji. Naye kati olwaliro n'amagulu geewetera awo tegatambula obuzibu bw'obufa bya bugagga bwe buzibu bwe tulina baamusikisa taata we bazadde be baafa omulundi gumu bonna mwakisikeaalumizibwa bwakola bwatyo alumizibwa era aba omuzza mpola mpola kati bwe baamusikisa Moto wa muddako kojja wange. Gwe ntwalanga kojja wange nkuze mulaba. Bonabona baba w'emigabo naye ate ye akomyewo ayagala ettaka ery'ekijja kye baamulekera ate nga baamukomekereza totundanga. Totundanga naye tutambudde makooti tuyise erosi z'okubyalo tugeze mu bantu abakulu abazima gatulebye okuzuula. Maama wange w'omulaba nga n'agenda kufaako. Agira ekiro n'aleekaana ng'awuula buwuuzi naye ng'obuzibu bwonna bwonna buva ku kojja si mulala kuba ne kojja ne bw'omukubira essimu atugamba kimu mujja kufa mujja kufa kye kyokka kyatugamba njagala tugende mpolampola mukwano onansonyiwa ono omwana akyali mwana mutonyo I think wena emyaka ngemeka n'emyaka 27 omuntu w'emyaka 27 kubanga Sawa zino yandibadde ne bbaawe osanga ne famire ye naye okuba ng'ayita mu mbeera bwetya njagala tugende mpolampola atannabategeera omumami yalina famire ye taata we yamusikisa nga y'omwana omuwala ye omwana omuwala tetwamanya nsonga ze yabeesingako ogamba nti omwana omuwala yamusikiranga jjajjaawoye jjajja n'amulamira buli kimu naye kojja tufuukidde ekizibu kati kyembuuza njagala nnyo omulabi wazuula amazima ategeere ono maama teyayinaako baganda be balala oba bikibikibiki bonna gye bali bangi naye bonna batyo oyo yekka kubanga abagamba jjabbatayo ayagalawo wano era baawaŋŋanguka tetubawuliza ne bo bakubira essimu bagamba maama nfaako bagamba muve mu nsonga z'ettaka muve mu nsonga z'ettaka maama namugamba nga tannaba kutuuka wano ne maama tuve mu nsonga z'ettaka obeere ewaffe biri bireke naye ye agamba jjajja kye yamugamba kye kirina okubeera ye ayagala tuukiriza ddaame lya taata we ddaame Mbu tatundanga. Nti tatundanga. Kakati kyembuuza. Mama yayi alina baganda be. Bali bo baafuna emigabo. Kwegamba yabagabanyako olyabo. Bonna n'oyo kojja yagabana. Bonna baagabana wano. Yatugamba tetutundangawo. Wantu naffe abazzukulu we tuba tubuliddwa gye tubeera tujje tubeerenga wano. Tewatundwa. Kana akayumba kazimbibwa jjajja. Kana akayumba kaali kabajjajjaffe ba abazaala ki? Abazaala maama. Abazaala maama. Naye kojja alabika nga nakaakaagala buli kimu akyagala kati simanyi. Nange nsobeddwako okubayita mu nnyambe. Gwe wali otuukiriddeko okwo kojja n'oyogerako naye? Kojja muzibu.
yangamba nja kufa nze ndi mwana muwala wachi simanya mama wange mwana muwala wachi ngatavaawo wano agende gye yafumbirwa nange namugamba nga wachi nga basikisa ye ne batasikisa mu abalenzi abaliwo naye ye alemeddeko agamba wana ayagalawo mwana muwala aveewo wachi kakiza ngamba wachi nkayanira ebyebukojja nze sikayanira byebukojja njagala ekintu ekibulamu bwa maama bwokka. Mama mwalimu mutambuzizaako mpula annyogoga nnyo kiki ekimunnyogoza bwe kiti bweyo bwatyo bwabeera bwatyo bwabeera ate ndowooza nakatonoko bwati bwabeera ne okunnyogoga kuno bwati annyogoga annyogogera ddala n'emikono gino zamiza ate amagulu eri ngogagongobala omulabi wa Zula mazima nandibadde mbikula maama naye kijja kuba kijja kuba si kya bugunjufu okubikula naye amagulu gano gagongobala. I don't want to say Sagala Chogera. Mama, Anya Munaza. Nza Munaza, ndi womu, abalala bonna bonna ne baganda be bati okulinnya wano lwa muntu obuyo kujja. Yagobye buli muntu wano yeefukira, yeepamya, buli kimu kyonna kyonna. Wano wansi lwaki omwebasa kumuke singa omufuneyo kakafalisi at least omufalisi oweguli wali wabweru mubisi abyonoona nange nkoowa yadde sikoowa maama wange naye nkoowa omufalisi omubisi agukolako buli bukya emisana muteekako wano bagamba simanye ajakuwala nakanyama muteekeko ku sementi agumeegumeko naye nga sigumumma omufaliso gwe naye kwakola obukyafu bwonna. Maama bw'omuyita awulira ayitaba akola olumu awuuna bw'aba alina kyayagala awuuna n'omulaba nga awuuna atambuza emikono nga alina kyayagala olumu kale ate ekiro oyinza okuba wabasi n'owulira nga oba naafuuka nakasiru simanyi amanyi okuwuunira ddala mukama katonda kojja lino byonna kojja si mulala kojja naye baamuwa ebibye bannange mutusaasire sorry kwata akatambala mukwanukwana omulabi wa Zula mazima embeera abantu gye bayitamu She's so young. Okulaba ngayita mu mbeera eno bweti. Mwana wa buwala, mwana muto. Naye mama alya. Anyoga lumata naye nago gamusaayo. Kwezeekolabi. Tegakkirira olwawo okumala. Bakugamba obeere ng'omunywisama. Olina munye gamba. Kati tabiriiko. Owulira. Olumu gabeera omwo kati ogenda kulaba ng'ate agazizza olumu ng'anywedde olumu abigaana n'obigaana obuzibu bwendiko omala nga keeka awo akagenzeyo keekagenda. Oh God. Wali ogezezzaako okunnyonnyola embeera eno n'oginnyonnyolako oba abakulu b'ekika oba baki? Abakulu b'ekika tubanyonnyola. Naye obanga kojja yali yayitayo n'abawo ekyoja muliro simanyi. Tokaboke. Tebatufaako emirundi mingi ntambudde mbatuukiridde nkaabye tebanyamba bagamba mu byemalire ebyo naye ng'ate ekintu kojja afuuse tayogebwako baba mutya kuba muloko simanyi kubanga bamaama bange gye bali ne bakojja bange abalala naye tebatuukawo wano ate nga muganda wa bamumanyi bamwagala naye tebatuukawo yabawangangusa tebajja kakati nze waliwo lwentuuka n'ebibuuzo nebinema ebyokubuuza maama ye ebintu bino eddamba bikibikibikibiki bwabirabako oko nabirabako era yabinyamba nga tannaba kuba bwati
Nangame wantu awo tewatundwa. Tewatundwa kabere mwana kabere muzzukulu. Tewatundwa jjajja yagamba tewatundwa. So yalemerako. Ye yagaana era ekimusagaana singa yakkiriza singa alina emirembe. Naye yagamba kitaawe kye yamugamba kye kirina okubeera. Buli ayagala ebintu abikole nabo bakola bikole. Ate baabawa. Ye ng'omuwala baamuwa wano nti akuumewo. Kakati ye maama anansonyi okubuuza emabega. Maama ewaka. Yali yafumbirwa yavaayo muzeeyiwo. Muzeeyi gye waliyo tewali buzibu. Naye ye yasalawo. Tumanye munnange ebyabakulu. Okusalawo okujja okubeerawa ewaabwe okuuma ettaka. Naye nga nayo gye wali kye mmanyi talina buzibu naki? No, taata wange. Naye simanyi era ekyamuleeta okubeera wano. Oba yali ng'abitegeddeko n'agamba ngende nkuuma ettaka lyange. Naye nga n'eri gye wali kubanga namugamba nga tanatuuka wano. Abeera eri bino abyesonyiwe. Naye yagamba atuukiriza kye baamulekera kye kimulemezaawo. Kakati ye maama akkiriza okufa. Agambye oba afa affe kye yasemba okuŋŋamba nga tannaba kufuuka bw'ati nti oba afa affe naye wano tewatundwa. Waliwo kye waŋŋambyeko nti no naawe kati ebintu bitandise okutawanya. Era obeera awo nga ebintu bikuba ku mabaati ekiro. Oboolyawo weekanga ekintu ng'ate tekiriimu. Oba byonna abikola nange kuntiisa mulekewo kye simanyi. Oyinza okuwulira ng'omuntu akonkona n'okugulawo. Nze wane wange okonkona ne mbeerayo kubanga namanyira empewo enkonkona. Omuntu oyinza okulowooza nti omuntu yakonkonye kumbe. Nga tewali muntu oyinza okukeera ku makya ng'okugulu kuzimbye nga tomanyi na kye kwabadde ate nga we basse oli mulamu. N'ebyo na byonna tulemeddwa tetulina ssente ne baseeka basaba ssente okutusabirako tetukyalina kye tulina nze wangemutambuzizaako twamutwalira mu kizungu gye twamujja kanyale tugenda omukomyawo n'alemala nga tetulina na buyambi bweyongerayo naye ng'ate eri tebalabanga bulwadde. Ogambye wano gw'oli mu ffumbo. Yesebo wali mufumbo n'ovaayo ojjanjabe maama. Ojjanjabe maama simanyi na kiriyo. Kati yo omusajja omunyonyola ki? Omusajja yabikoowa. Oba yangamba beera eyo ne maama we wagenda okujjanjaba. Omugamba nti oba obanga agamba nzijjako kukakubuuza yawonye nga wagenda okujjanjaba. Kati obufumbo bwafa. Simanyi era nawo wakutandikira. Oh God. Omulabi wa Zuula amazima, I don't know sometimes ebigambo bimpaako ebyokubinzigwako ebyokubuuza. This is what I always tell you that people are passing through a lot. Gobotuuka eyo n'otandika okukaaba mulimu gwange simanyi bikiino. This is what people are passing through. Bw'oba ng'okyali mulamu nga gwe omutwe gwokka gwe gukuluma. Bw'oba ng'okyali mulamu nga gwe okay, people are passing through that. Just imagine kati ono omuwala how she's being tortured mentally, obufumbo bwafa, you know, just because of ebyobugagga, just imagine. Kojja ono abeera nnyo wala ne wano oba yazimba ku ttaka linyinyini lyo? Yazimba ku ttaka eyo akayumba naye atambula. Omugabo gwe bwe baamugabira. Baamuwa n'azimbako. Naye kati oba kojja ndowooza na musawo muganda. Muba muli awo ng'atuuse ate atuuka basekerera busekerezi. N'atuuka n'alingiza oba aba aleese eddagala nze simanyi. Kati ye tamanyi nti no sisita wali mu mbeera eno bweki? Akimanyi era yagamba ajja kufa. Kubanga kyayagala tulabe oba anaaliko ayanira nga mufu. Kuba nze mwegayiridde enfunda n'enfunda. Naye era okuddamu kimu mujja kufa. Kati simanyi oba nze naye oba ye yekka
naye ye ng'akikakasa ajja kufa naffe kye tuva tulumiriza nti yamuloga kubanga ye akakasa kimu mujja kufa kye tuva tumulumiriza nti yamuloga. Mama ono ogira n'omugolola ke emikono gino because nakyo nakyo gigenda gongobala ng'amagulu bwe gagongobala. Manyo bikola nayo noluma abera ongatayagala nga buli omu kwata kuwa muluma kirabika Katonda yamanyi byo byatulemye. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Ettaka lino yenkana kitya? Yenkana ki? Ddene nnyo. Yes, diari dene nyune wazina mpono kubabali baba gabida jeje ya yale kabi wandise naba wabuyo mbriyomu ndina mwomu gabu na gama nga nabana umbanga mutambu doa umbamu ligwe wokusula muka manga wana abasajja tebababonya abanyaga kutuka batema muka manga wane muweba kaa ne muli manga jemuli ya ye chigene rachari kabere mwana oba muzukulu tobonabonanga koma wotuule ofune wootandikira naye ate ye kojja tayagala nti oba ayagala kulimirawo wabula ayagala kutunda kuba essaawa eno kyeri alima twali mulese n'alima naye ye ayagala kutunda kakati onansonyi okubuuza kino naye kati ebiwandiiko ebikwata kwebyo byonna byonna mama mu mbeera eno gy'alimu ani abikuuma gw'olowooza kojja tagenda bibba ebiwandiiko birina birina mumanyi mumanyi nze era simwogerako ne wabaawo enkaayana yeetalinnyawo tebasobola kumuteekera ye kubanga era singa tuba nga tulina kye tutuuseeko yayinza okujja n'atununula ye ali nyuto akuumye biri kyekyo katalina side talina side kati kiki kye wandyagadde mami like abatula basawa zino bakolere mami oba anything nze njagala kimukojja wange asonyiwe maama wange mwemwogereko naye nga basajja banne bino bintu bya nsi byakuleka amusonyiwe kubanga ye kyaliko akyogera nti tajja kukkiriza kutunda naye naye ne bwanamutta naye ajja kufa bino naffe byonna tuli babbireka naye y'okutuusa bw'ati mwannyina waki nga jjajja yalonda ye yalibadde era alonda ye naye era yamulaba nti nno bw'atyo bw'afaanana kyembuuza lwaki jjajja gwali jjajja ono wali omumanyi bulungi jjajja nali mumanyi era yali anjagala nnyo enkolegana ye ne kojjono yali etyo nasonyiwa wali wabalabako enkolegana yaabwe saabigendereranga nnyo naye ye teyasosolanga mu baana naye abazadde baba bazibu ye alina ensonga ye kuba teyakyogeranga nti oli simwagala oba ono simwagala naye yalina ensonga ye y'okuwa omwana omuwala n'atawa omwana mulenzi nga n'abalenzi mwebali. Kakati gwe mama yakuzaala omwana omu nedda waliyo abalala kati oba olwaki tebali wano abamu bagenda kuba kyeyo omulala ali eyo mu kibuga naye bamukozesa bukozesa tasobola kuta mulimu gwe kati olw'okuba nti nze nali sikola okusalawo nzija embeerekoko naye ye maama wange ate naafunayo omulala amulabi wazula amazima lwaki ndese ensonga eno lwa nsonga omuwala eyankontakti nze nzija wano kituufu ali ku kyeyali Jordan eyangambye ne maama afa era omuwala oyo sijja mwogera manya because yangambye tayagala muteeka ekifaananyi kye naye n'angamba genda ojja ssangayo sisita wange era kwe kunkonekitinga kwono omukyala so muwala ali Jordan gwe tebeerezaako okubeera ng'oli Jordan whatever ne bwoba oli waliogala naye ng'oli mukuba kyeyo naye nga bakugamba maama ngwekigera because omuwala yantuukira bambi ng'akaaba nankonaka ku sisita we sisita we naye nankubira amasimu ng'akaaba nanyinyonyola paka lwe natindiza olugendo ne ngenda e Masaka era bantu bangi mubadde nga munkubira amasimu nga mbagamba nanye ndi Masaka so this is where we are
ebibuzo bimbuziza ne bimbambuza omwana muwala ono because mulaba she's so young, she's so innocent. Kwegamba kati gwe nyabo oli ready okufa olw'ettaka gwe. Nze sirina kagisayidi. Njagala kimu bulamu bwa maama wange kubanga ettaka ne bwanaakeera ku makya n'afa kojja tagenda ndinzikiriza. Nze saze kayanira ttaka wabula njagala kimu kojja kusonyiwa maama kyekyokka saagala birala njagala kimu kojja kusonyiwa maama. Maama lwakuba kati obuzibu bwalina tayogera twandibadde tumukizizisa nakkiriza n'awaayiriranamwegayirira namwegayirira nga tukyali mu ddwaliro maama byegeje byeyongedde wazibu n'olwaku lwe yasooka okwavula namugamba maama olaba yakaaga yayagala kutuukiriza kiraamo kya jjajja yali kukimu kutuukiriza kiraamo kya jjajja namugamba kuba n'okutuuka wano yasooka kwavulako ennaku nga ziizo emwa maama olaba. Kakati nze okungamba nti ndi lwedda okufa eby'ettaka si byendimu nze ndiwo lwa maama wange era bw'akeera n'afa nake nja kukwata ekkubo ntambule ensi yemanyi gye n'entwala. Ndiwo lwa maama si lwa ttaka kuba singa mulamu sandibadde wano kubeera baali baludde nga bakaayana naye nga si beera naye. Kakati ye maama abeera ku mata Eva bwali emmere gakwata mu lubuto emmere kizibu ogezaako n'omunyigira obummonde naye natalya tayagala teyitawo olumaaluma amannyo kati gwani akuyambako like okulongoosa maama okumunaaza something bwekityo aliwo baneiba naye nga ntera kufa naye bwomu kuba bamukyafu n'abantu bamwetamu Tell you, I'm going to go to the house. Take a woman, Okay. Wakati mbuze ki Mukama Katonda simanyi na kumanya naye gwe teberezaamu omuntu ng'oli mu bulamu bwe buti mwana muwala you know abaana bali eyo babonaabona people are suffering so naye gwe w'ologera omuntu n'otandika omuloga n'atuuka ku mbeera eno bweti really simanyi na kumanya maama bwe yali nga tannaba kubeera bwati yali akola yali mukazi nga akola yali akola obuli mulimu gwe amanyi okuluka ebibbo amanyi okuluka emikeeka kubanga abadde mukazi mugumu ng'akolera ddala era ne mu kkooti yeewuubanga ku ssente ze kati bwe mutuuka mu kkooti omusango gwakomawo tebagusala gukandalidde okumala ebbanga tebagusala mutuukayo ne babagamba looya taliwo omulamuzi tewazi simanyi omulamuzi tazi maama ganyogo ganyo bwatyo bwabeera oba talina na musaayi ndaba n'emikono gizimbye gyonna tolaba nga emikono gizimba mukwano ali nga talina musaayi oba maama talina musaayi kisoboka ebintu bimunyweddemu omusaayi bimumazeemu ekyo kyesiba njogera wano bannange ku kkooti zaffe nti mumuwoza nti kino kyenkola kikyamu naye imagine kati omukazi ali wano just because of okusikira ebyo byali nga byadda bebagamba nga simanyi omukazi tasika simanyi abaana bawala naye omuzadde watuukira ogamba nti no obuvunaanyizibwa mbukwasiza omuntu ye aba alengedde aba amanyi naye gwe n'otuusa ku sisitawo okukintu ekifaanana bwe kiki. Oh God. Oh God. Okay. Mulabi wazula mazima. I think
kitugenda okukola mwana mwalo nagenda kumperekera kwe wakoja oba omutya tugende nze mutya naye ate kakati omunakuise kunya tugezeho mwana mwalo nagenda kumperekera ko ewakoja tulabe basobola okwogerako ne koja naye mbasuubiza abaala ba story ya Michael ebintu bino tuba twabikola dda naye mumulowooza Mwuroza yetu mbunakulu tumibana zilu tuwa tuwa daso. Awana wa story ya Michael. Story ya Michael by the way. I'm sorry obabu vusa. Na story ya Michael yaliona last year. Michael tuwa tankumu kola kwa last year. So mbeira nejia. Mwache mwali. So mwaka guno. So chai so ngalachi mba gama no mwere ba gumi ikiriza. Gwepole so mwere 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 ikiriza. Obula dekati. Sele za kumama wati. Wetu watu gambia mwja jama jakuone la bank. Mkama wabatu ya ambieko. So. Mwela magumi ikiriza. So, nienda kugeza ako, nga wele naluwana kumaiko, mkwano mkusuviza, nienda kukulaba mami, kukulaba nga kulachi, nga mami atelele, tugenda kwa saganiza wamu, neba sister bo abali yewelo, tulabi nga mami akulachi, atelele, okay. Nenda teweanza mangu mkwano, tanda watelele. Tujja kukwasaganya tofayo. Omulabi wazula mazima tugenda tulabe ki? Tulabe kojja. Ya tugenda tulabe kojja bwana bakiriza tuogereko naye. Bwana agaana nze mumanyi enkola yange. Today I'm very calm. Wachitegera I'm very calm sigera kuyomba sina wote ningeenda kuogera naye bwana agaana then tukole ki tulabe step ndako so toka ku program yaffe zula amazima zula. So okay ne kate ni yamba kate ni yebubika awa mubika okay bwe tucho tugenda kubanga tabla so I think mukwano mami ya jamu wika kuwana watu deni tugende wakoja tulabe echida kumbuza ama tagi ujilo kateka au na ya naganyo mpozitasobola kwenye so ino kuma u ugamonyo ese okay program zula mazima tuchane mtasukaru de tutenenge katutambule tugende tulabe koja otherwise mami musavire nange musavire mkama katona tere mobu yangu Loving at least two times another life. But as Olamba Michael, we're very happy. Since in a chocola, Wabula Mosala Zamazama Syndica, Oxavaka Masaba, everything in Timamurungi Gumaraga, it's what did it. So it's the same thing, Chinsawa to Chocola and Kumami, a Denguruna Teda, because we still need her. One of Molono, a Maziga Gali Mukavakati. I just pray. Bulunakulumo she smiles again. Because nabagamba teri cha mgaso nyo, ngo kuteka smile. Ngo kuteka a smile on someone's face. So umwalo nabagamba na smile on her face, I think she will be so happy. So me and you, we need to put a smile on her face by praying. Next stuff, Ali Jordan. Tumsabire, we continue praying. Umwalo kakande, katika nito mkoja. Program Zula Amazima, Charlie Namana Mualo, not to Charlie Masaka, to Charlie Masaka, was a movie that I invoked Tunguru and Yanya Vitiviti. Never Tuna Tunguru. Oh, Tuna Mamita. Tuna Musam. Got it. Okay, those are Mulava Tuna to Sok, Charlie Masaka, Chatambula to Sok to Mana Mana. So one more question. Gigana Mamma Mayuma Giazimbano, Giazimba Maduka.
Okay. So, you know. So, you know. What is this? On a mal à voir les gens.
bino bitu by'abaana bino tata w'abaana nze ndi mukazi wa mpeta sina gye ndaga ate alina gye balaga Je ne sais pas si tu es un homme. Mama waka ino kufuwa kwa gila kutazwa. Aine kusengeza mgeri. Nekwe sebo manyitu na kitu yoyo gila kujulisi. Ina chini. Mwerenga kujulisi. Wasi kujulisi kia gila kumanya. Kika kufuwa ya kufuwa. Kika makise ni kuwa. Kila wala ya kwa mbroga na mbroga. Uye kwa wachita ya kusikisa. Wachita ya kusikisa. Wacha limedu kumina muja. Ate ndawa jende watoli mwana wala. Gendo fumbiwe. Mwari mwuta. Gendo fumbiwe. Na mama mpato gene na je. Mukama wangu. Uyumana mwala kumwala. Sasa nakusala kwa mamu za lumu. Kutumule kila iki. Vyo usika. Wachita kwa wachita wa wachita wa wachita wa wachita wa wachita Ndakole ya kuna mujanja watu wa wamuja wujia. Mwaka tafwa tukila mwishi. Misaji. Uja kufa uge. Uja kufa na uja kufa ni mama o. Uja kufa ni ladana. Uwezi na vandu. Nara tumaku manjano la hini. Mbachi. Roche mkukuma nishuke. Namadu zingina. Tuali. Una yai na jaraka gina mbili. Mwini wa programu. Mwetumula watu na vana batu wana wakunga. Bana batu na wana chiri batu wakunga. Walwezi wezi zenga. Mwetumusuala kuwa. Zenguwe. Je suis un peu plus de temps. Ano wachafuna nerio, nerio wichawe, bika jiladana. Katumulicha wa shoba dewe wakani. Anika zimbaji dewe kaza mitufu. Ero jakufano ulogo. Sabo kala zo tufu kwa zache? Zigeyo, zimugambi kubanulaya ya tina ya agenda kufa. Sabo kala zo tufu kwa zache? Zibudeyo. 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 Ona ine chika, agene mchikachi. Agene mchikamana wakwana. Agende. Newe chiko, maraya ya. Maraya kwa mbukazi u. Wafumbiwa mfumbiwa wakwana. Yes, sir. Siwe chile? Yes, sir. Katoka ya liya biyaji. Ochimani yutino ndawe. Brother u. Aina kwenye wasemi. Mm-hmm. Mateso. Ouli yote sigo brother u mlamuye. Siga ya limu kwenye rabacha. Sebu. Kukolocha kukolocha ni siga u. Zeni tuya mana. Jambiyo ni mbazi wa. Tujia jambiya kwa ya gala. Wande dogoli ganyi. Tujia jambiya. Akakase. Mishanje ni nani. Mbaki mbani mbze kumulamu wa kwa mama. Mbaki mbani mbze kumulamu wa kwa mama. Mbaki mbani mbze kumulamu wa kwa mama. Je ne sais pas si tu es un homme. Katindo uzora jiboswa jimbani. Mawa yo kusora kusora tuswale. Kusora tuswale. Kusora yamari ya wana kase. Kuna mzingo kwa wana na mzingo kwa wana. Kusora kwa wana isango ono. Mawa na wana na wana kula batia. Awana wana na nyabwe. Mawa na wana ya wana. Awaka nina waga na. Nina jenda. Kwa wana mwani. Kato. Mwani. Non, il y a un peu de temps. Program zula amazima tuingide munda ngezeza koko kakanya lwansonga ebabade
but we get a viral. No. This is the reality of the show. This is the reality of the show. So, ngezeza kukulava ngabuli mtu adda mumbira, adda mkakana, omuchara demu soanize, zaba dayo zeri, ngabutu nyumia, mnyabu. Bona wangu inachiraga lutugama, odia kujio tugande, mwezo choka, uveringo yuza, soanizo. Kanso kendo gere, no musajia, because ya sigo kumangiza wangu. Kakati sa kama wangu. Yes, okuleka nukumado kumushi. Nenda kusa woyo gere mbo musajia kati. Oli aliku woyo, sister wo. Si wachiri? Wachiri. Kisi chumani. Gwato suwala kubanga katisa zino woyo yoga sister? Tisubula kusuwala. Uwe nsuunga. Uli sister wangi dala dala. Na yeru wakubanzi babu wawo kumzala. Ate mkumzala kwangi. Mzee wangi agenda okufa. Oyo ya muliko nga mkolachi. Gamujanjaba. Kakati mkumujanjaba. Bamuloga. Bamuunza unza. Na alio kako le dami. Olisi ya lia ino kukolachi. Okusika sisa wangi. Chukulia. Zeni nalinyino kubeira chi. Omusika. Kubango mkazi tasua kusikila chi. Nili wakubanga ba uchimanyo mtu wabanga ya kubeira dembu ya kujanjaba wanga murwadi. Ate ye. Na mbo gongo. Niba kule ndaka. Nuba bazikwa ni wani wabani wani. Niba gama mbo mwala kule chi. Asike. Atunde kubio buga gabi yangiri yonari yonna. Nimesizo kule mirimu jangiri yonaje na linyino kola. Mbate njagalo gende China. Mbate njagalo. Nina watu bali bakalo kumpa sendi. Uluo mtu. Katika mkubuli zechino. Nze muloga. Ate elancha muloga iladawe. Vana batu wavudeyo. Kukola chi. Kugama mbo tutunde. Eri etaka. Umuwala taina kubu vuna njizipa na bumu. Uchibuli damzei. Sebo. Yes, sebo. Okiriza ote sister ugodako. Nyenda muta uretaka. Ugagawa ngevo nabwe bakinde. Zisengani chenda. Kaso ulira. Ebyo bia yogela ali. Zisengani gurungi. Nejejo usajia. Senga kire chana zikiza ni tute ta. Ya yogela chi. Ya yogela chi. Walimuzale. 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 Waza chichi kibuzani mama. Neokusani ya utuka kwe. Wena wogenda kufanze mkukuli. Mkukuli ya mamu zaidu valesi. Echiruwa mnyumbe ino. Ino zena jezimbida. Na yenge echirala. Guno kwe mgao. Mama ono umwani. Katisabo. Guno kwe mgao bwe. Suwano sugu. Kuno sugu mgao bwe. Gwe wako wano zimba. Luwati gulio mgao. Togule. Luwati walitoleka. Buli mwa. Buli wa family yu. Baganda hu. Berawe mgao. Gona gona bagenda. Bagachole. Onana batu wala ni bagenda. Bagenda. Nabalu gaka tunu. Nasigala hu. Atina yu mkozechi. Mulozi, zina ina business nange nyingi zanja galo kola, senga nditake, senga cho, wakato wango nubebabu kini jene nina. Tutia. Mama we, ayuwalia gungo wadi, kakuma yasika jambi chungevi, akira yasika habile mesa. Utumira, mama unu umana sika kaino kuchingwe cho, kutuka ukusanyi la kubele u, baana hawa kiliza ni tutunda, ajatele, hewa na wata kiliza. Kakati anakiliza la tatege. Ogenda kubona wana nenyo kwa ate. Kwa guno mnundi kwa kusembia wa kujamwene nyumba. Nja kuta na uke. Nage sagala wa sagala. Kwa kudamu kuda wani. Chukulira. Echo chonchi kubu ulilanga siti umamu. Mungi agenda ni mama wu. Nse nandi wale vyo buka gabi angi. Banwe wabi tulide. Etakiri vyo ulila. Semana litunda. Nesu. Mkazi wangi yali badia mnundi. Wakusayo mkacho ya galago. Kutuka leo kuzikitiza nya, ate ugo werinde. Unakuyame uja. Wali ya kutesa, cho wali ya kutesa vya gane, vya family vya gane. Wala ugendo kaya nile. Mama u. Uja genda. Mama u. Uja genda. Singa maliba gezi, ya liba daoni. Na yobu gagabu wangu kusinza ya mtu ulira. Sebo. Eri etakeri. Ngabu ogami eti dogo. Chitangi, hebe ya kera na watu zala. Yatu zala, abana banji. Oloza wajite ya kuwa musikalu wabu iso obubi, yali ya kula banji. Sali wo, mamu unza. Mamu unza. Natu kole dame mbomba. Wale vya chisizo. Wande sewo. Natu ya kole dame mwana mwana nasika. Nga wenyumiriza nyomu dogo. Diondi, nemanyi. Woka nuli laga amaso. Nemanyi, diri noliete girizi. Likuyambie, chilikuyambie. Mama mulamu. Ano mamota gongo wade. Achaso loko gira. Ano ya kuona. Anawana ya katondo mungu. Atelo wa. Mwa futa afe. Atena uja kufa. Bina mubile kia. Mutonda jamu. Etakani mute kone kavieti. Mwema ani. Pera tuwa wa singa. Magezi mwema waza chimu kuloga.
Atera we negendereza. Oyinza kukola. Wegendereze, wegendereze. Negendereza. Pacha alikoja wango kufana olwale. Nasaza bima tanzi. Nwati mbele kuja wango. Nwati mbele kuja wango. Nwati mbele kuja wango. Nwati mbele yangi na jimala jina mkazi wango uno. Nawana kwa ina webali. Nawana webali. Nabo bajja kubona nabo mama tola tobona agenda kufa tumuzike nchi kwani asose yali mukitenga buchani kibe munga buchani tumukaka kokabito gagabanga mu butu kuta mama mutambule mu bali Atona nyiza no kunyiza ono. Ni kugira jambi ya gwe. Tumbe makaganga. Akigema stambaga. Nyabo kwega ida munumbe wange musanze kibagonga nyabo ndi wakufaka chanze tire wale wachi ndi okufiye kama wange nyabo kakana kubyo bugagga bya kitangi bya leka naza wale kutasa gwe nsabo kakana ndi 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 Mama waga favori wano wewe wana agenda kufa na wacha tukendera mu na wacha tukendera mu mwana wa bwana kwazi ngende nsumbirwa yato fumbirwe agenda fumbirwe makuru bango chabala bawo agenda fumbirwe agenda fumbirwe ate wakata mwana wa bwana agenda fumbirwe wasi bya wanyo kwesi agenda fumbirwe wakata bame nena bawunza wunza de lava kubundi ne bagenda akimama mu kinamu mama kinamu kwa ndozo kira bakisi echa mama kichali biwero ze nkubulire njagala kutunda takeri nyina planiza ngenda itale na china ndeja kutunda mali cha kubundiwa yaliko ni hapa Nyo gina ni mtika kone kabia tine metu na nzinga gawali Chaka kita wakanda nze wongola chituwe mchikola Sembele kukunjine nyokone sembele mungi senga sina mulema angecho Chaka nefugina na mamuru kagenja gala Basuka mikawa wagaga mauda walieri Chango mungi Nika tindiwa ni mkona unakone mungi Kutakali ya sangiri ya kere ya chaka Mungende Dabano Nuchite mungbira Katalina kutundiwa Lina kutundiwa Lija tundiwa Kokorotia kokorotia Nyokondozo mulabi Kati nzita wangambi ogenda kunzi Nuchita alikoja wa Jamu kubaka kebe Nzembele lewa koja wa Jamu kubembeza Bane mungumbia wangi Chambane magalo kumanya Muchite gudoro alira Kati muchite gudoro alira Kufugudja wakati chichi Yata mbleni mama wage aba ya gongo afite kwanza ko tena kuranile bintu bya bana sebo jireto nteme njagala chimuku kuuliza njuri ya burungi ne maso gange ndo zondaba nzo kujja okugagga nzo tosobola kunkanga kalamu siso sikutakanga kanga familia ya kubulida burungi bonaje balaga kubulide nzo tojja kunkanga kalamu lwachi njagala kubuze chigambo chimu mbuzayi gwologa mama wona nze muloga Okimanyi tina abantu bakulaba era nze muloga nze muloga ekyo sisobola kirumamu ero lwalero okimanyi ekiri ku mwama wono kijja kudira taka tona tukimanyi fena tukimi twali wata kimanyi nga aba family mama we kimusa taka singa na wabanga mugeza akite nze nentunda akite zange katukolele twagala tata bana yasalo okukola business nga bana babitudde babitende wangu abakuwa wachaka yebye kwangu kujja nyo muzete kiregeza mbo yali nokola ki yali nosika Oyene miyakemeka. Miyaka ndi mwasa tumunana. Zinjagala senti. Anine miyaka tumbuza na kubuza vya mwana. Oli mkulu okusinga miyaka 3 Ndi mkulu nyo. Echo cho sikegana. Na bana ndinganga batano. Katika mbuze. Omutwako kukola bulungi kubuza. Ayi. Ati kubye njogera ulabia wechi kwa. Okimanyi jino olingo mtu mulalu. Sili mulamu. Tata bana bangi mulamu. Okimanyi nina vitu vya dogo. Mkazi wangu. Mkazi wangu. Mkazi wangu. Mkazi wangu. Buya kubuli. Abi mwembi muli baloko. Ah, katuloge. Eh. Kali. Bawo we baloka batu. Awe baloka batafa. Nakole. Abalo baga nyoso abwe batafa abwe baloko. Ngatefa abavuka wetuli. Era lwali. Ndo nali nyina mugongo bazi. Ochali mvubuka. Yonna bye bimunze saga oba mvuko ba mukadenze saga kubimanyenze nonya sente. Sente sebo bwanji lwacho yagalanye bintu byo mugenzi ne muze wangu tuna byaga tata usingate yakukolera ne yabikola ne yabikola ne yabikola ne yabikola yafa hati na mali hapa kati gulo chito kola bibyo hati nkole bibyo hata ngulo kwa ya mzee wangu hati ni sika ino kutandikira kwa mzee wangu kwa ino kutandikira kwa mzee wangu ya tandikira kwa ya jajia wangu mama wangu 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 wangu
Atukwenda mdite kako kazi yeti. Bolo za mzee yali musibo gamane letaka telitundi kwa mzee. Mzee yali musibo. Itaka ni yali tuyama. Bawa ne bafu ne liyawe. Bwene ni bawa ngangu kani wagi. Mwene ni bawa ngangu kani wagi. Kati uye ni bawa yale mede yo tafawo. Ya bongo wala. Tacha ina mugaso. Tachi tafawo. Tacha ina mugaso. Kiri ya uchivududu. Mwene mzee mwana mamula bia yogira. Kati choche wana mungu. Mwe wanda matanga mwe wana. Atene cho kubili musa nzengila. Toto sangina sivari yobu guwabu ingato. Nchaka tambu lida. Mwanda yu familia yaji mani. Jare medyo mwaji mani. Mwanda katonda yisari mwana. Oye mwana wano kuzanya. Sita kia lwa chitajivao. Mwana mwana wana. Mwana kujua. Mwana kata aleka. Chia chukuba makagaba. Makagaba. Bebe uwe. Bebe uwe wano. Ono mwana mjua angenda mbibwe akumani tuagenzeyo yina kwa hiyo kongola hijyo wani mantu wa mkoti ya mbola mkubwa mataka uchuguli ya mkoti ya mkoti nibine ma mkoti ya fuse kwa nabisiva msangu nagusiva kukulote kukulokia mama yino kufa nukutote ugende waino gende wakita ago waino gende wakita ago waino gende wakita ago habana angewe gazani itaka Mutebi muri ya mukola ngani? Wana genda muna mukola ono mwana mwala. Oyino genda. Ono mwana mwala. Ati kunyonya kubiziba ya familia yafe. Sibategera na bategera kato no mulese ngani? Okolota. Na mulese ngani wana sakola. Tuli research. Tuli research. Abuli research. Tuli research nga family we bangerebye. Tuli research. Anyaluka mama wamwe. Nze muloga. Ekimulogesa. Kati babafu nyokoze wochi. Okoze wochi. Kati genda. Tako bitege. Ne woli tabulo kuvawa mpaka esije kuma. Tagenda kuona. Waguru wo mumanyi waliyo. Oswadde. Kati tamwonyanga. Ngabo otaina manyi gatonda muntu. Otagalina agamu. Nata mwonyanga. Kati ate mfunye confidence mama wanga ajja kuona. Era matachaganywera kujiko. Ajja kuona. Achaganywera ko kujiko. Kandi kino kuchogera ngale bano we bali mukazi wa mazina emyaka 19. Ate gwa mwerogororedde. Okitegeera. Maze na ye tulia tunywa tukola ki na ye gwe bono batoze mu magezi kukera ncha no ngamba mtu ni mama wa mwe mtu unetaka si chaje na sente zange zenje gara ndio nya sente ina musiri wenja kute mate makuleta tuje jambi ya fuluma gende nyao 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 ndio kula mate tachiri na kuzi ni bantu wale vizioni basi ba ndatemi omuntu kuleta mazo kula bali wachi mwafembelana nuno eh kwa kanyo siri mwendo gongo bweka tale za tubwekanyi Luansonga kumwembi, hey. Ubate kulia asobola kulaba munne. Hey. Ntino chemukula chichamu. Hey. Chichamu chi. Chichamu chi. Akumani yataka. Zemusanze ngeda kwa kwa. Ebi nyebe wabilaba. Akaimba wakala katulimu. Ati tunuli na nenyumba. Akaimba wakala ya nipolilaba. Mifalo sujijo kejiba. Habana wangibasulao. Zinange nesuri yao ni mkazi wangi. TV yange yiyo. Tujia nituwa wa mauli leo, nituwa wa filmi demu paplaza mauli ya binambi laba. Binatu bila. Mbile guru. Kati waleta yeye taka. Mwema gaga wa kucharo. Mwema gaga wa kucharo. Fatu wagaga wa kucharo. Mwema gaga wa kucharo. Mwema tetuli wagaga. Fatu wagala taka. Uchitegeira. Etaka liye ya gari kwa. Taga bimanya na ye oyu mumugambi. Kale nukumanyi kwe. Tata wana nukumanyi mbanu. Bama nye nukumanyi. Nukumanyira bamanyira sina budebo yeah. Mwe sina madam gano kwa tamu demu wese ji kwa mata mutambe mugende mulirabe yabalese ndaba no mulirabe yabalese mulirabe kwa gambo wategera na dengere je bamuwamu cyo cyo nakugamye no zunga nyumba yaje nacho gero no yaje nacho gera ngayomba ndoduta nyina yaje nayo aha za wange se zungira ngayo batwange na sport nayo gera acho mama muwe na matafujiko demu gamba agacha libaga Kakari walanga chimanyi mama ya gongo wala mkoza wocha. Soto kende vila basiru wawo. Katumela basiru. Katumela basiru. Vila basiru. Kuma nililanzonga. Kuma nililanzonga. Misa kujibu kwa mkoti ya tenu ya kweta kanso. Ni misa nguwa na kusiba. Nile kitu echi. Mila vitu ya famile. Mama wagenda kwa kufa. Ate wana kwa lini kwa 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 Katika ambala gemu. Oleta gati. Kalira chinga mumusu. Kalira. Olimana mudua. Genda. Genda. Wanilege wachitawo. Kalene mdua. Nangenwa nila vya wana wange. Kalene mbaya. Kalene mbaya. Kalene mbaya.
Mugena muva kumuleka ole otamugambia kina watu wechitangula vechi vye kumonya mwenye mama oyu mwana tamugena muja mtu muva osaga oli kubidala katinawa kanda weja kombo ya kakulana nage chichi we oso uta tukakampala mkubuza oso niza uta tukakampala wanaza nasaka mwote kampala kakati ya moto kangenda jivuga speed wakutuwa wapa kakale kakulave katukulave Nenda kukwa mwana tuke kampala kwa yaka Atenga kukugira speed chukumi kuchinawa Mwande kwa hizyo kwa hivyo mwale wafanana Mwemi yonabiyo nale kira ukutisa tisa Mwemi yonabiyo mutisa tisa mutisa tisa vee masaka Mutisa tisa vee ni masaka Ya ni okulese, ni okulese Sebo Yebya ngebiyo yuginida Program Mutia kufa kubintu yu mkazo Kumao tu kumao Tatuja biva hako Tatuja biva hako Program Zula mazima Nyewo Saga la kudamu kuhuli lango ya samia chimuacho. Because of weather and city. Avuma na uvuma. Na wakolo chene wakocha tuja bivako. Uvuma mkazi wangi. Ote sati. Na wakolo chene wakocha. Pina mujawo. Pina mujawo. Wajatufumi na makaga fe. Onwe taka.
Ya ni akulese. Kwa kote kwa kote tu ina mjama. Iwa nanga matunga mumanyira. Ozotia. Sina mula nga kuhu. Matoka ya tuwa jidja masako jituse Kampala. Kokorotia kokorotia. Guguli mbubo guguli wali. Guguli wali. Kokorotia. Nzanyi dokuma kama chamu. Aya. Nzanyi dokuma kama chamu. Kurageko. Kurageko. Tunuwe butunuzula bi. Ntazanyi dokuma kama chamu. Kukana kurageko kwelete. Neganga tata wabana. Yine mkofu ujiraba. Ujirabi. Tati dino dogo. Hey hey. Chori kwa chumanyoza baisa wochi. Baisa wochi. Pogo zula mazima. Mba wade e banga. Tuwa e banga. Mbuke e banga chadiri yo. Sewe banga chadiri yo. Nga nga uizo mtatu. Pasu kwa wade banga yo kubera kumusi. Na yeri ya fetariri yo. Uizo kwa wade sawa. E rino le ditari yo. Kwa mtatu kakampani. Kakampani mwaka hizo kubira wino funa aksidenti. Pogo mze batu kepwe. Kukorote kukorote kukakampana. Tunuli ya batu mkobete gereza amasi. Mete gereza. Wete gereze. Ama kakwa hibili ya kafara gatia. Proga, zula mazima. Bano mbalese. Na ye mwemba buli. Taina tule. Mujja kunonya. Ani anonyani. Mujja kunonya. Bani atunonyeza. Sikuwa tunonyeza. Mujja kunonya. Sikuwa tunonyeza. Na wano korotia tuino mwuri yako. Tofayo. Tofayo. Baleke tofayo. Biona biona biboogedde sagala bikuingire mutima tofayo ni mubere kunguru twagali mubere kunguru katyo na bano program jimana amanya mama ajalaga wa no mwana ajalaga oyizana okanga ne kesi najigula dagwe choto manyi ngane kesi najigula ne bigambo byoyogero kimanyi ni babatu bakobabala baba tuba babulabe tubani na byaffe Ochani ni la biyafe. Ochani ni la biyafe. Onsi, no fanzi, nesika zo buka galais. Todda mukunyu mizamba bantu banenga bantu bebana abantu bakula batoswala nswala kuswala kuswala chokusala kusipisi ngokuonona kutaka nkutta gwe nkugambi olizo konga na ile sawa busa winzo funa accident ngudde Kampala ngago funza toyingira mazo tamanyi kaingira munsonga zo tamanyi ne mazo ya kubwa katinga na wereta gwe mama cho tamanyi tambula genda yo neji abo ekintu kya singo kunyiza yikitango okufa atine bantu ala mukoti kuletaka tino musango ne gone musiba Kijeni vivyo na mimi na ubie wanda mu. Tumie wani ramu. Program zula amazima. Mano sina chenseve tazam. Bado umaruka kande tunia mutasokola Derek. Gwe kukuta na yebuli jo mutasokola. Mutasokola ngambia buli jo jim sige ndila mu ya wwerere. Na ye. Muno mwe. Muja. Kumukunonya. Ngata muna. Kwa ja tunonya. Kwa gira kwa tunonyeza. Ono ya ino tunonya. Sola mkwe namba ya. Nga famile. Kwa ja tunonya. Obo fudde wate tumanyi mbadde namtasikola Derek kukaka yali ku camera go tulina ye program osobola ogenda ku online media nola bebintu ebirala osobola ogenda ku Uganda byogere Uganda byogere zichi Uganda byogere ya Uganda byogere nayo nola bebintu ebirala muna sigenda ku program sigenda kujiongeza ko kusinga ko wano kanda bwe ngende bwe ngwentuke Kampala banafa kanda bwe ngono zono tuuka tuuka mirembi ngaba sasa okulwanira byo nabirwanirire anto family mazima Tusikano na kurudako msibu. Totu kakampala. Situ kakampala. Totu kakampala. Totu kakampala. Akatai kasala. Totu kutuka yu. Mwuruka yu ya fazalu pune chizi.